Kino ekintu gwe kitatuukangako ayinza okugamba ki exactly ekiri mu kugenda mu maaso wano eno. Akatambi ke ndi mu kubeera nga nkulaga k'abayizi aba secondary, naye mwana wattu nga bakutta bakayita batya aka screwdriver? No, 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 no. Ako akasumulula kuuma, kale tutwale mu bukuuma. Bali mu kubeera nga bakuba amasimu, bali mu kubeera nga bayasaayasa amasimu. Gwe kitatuukangako oba atakirabangako yayinza okugamba ki ekigenda mu maaso, abaana bano nga bagagga, lwaki bayasaayasa amasimu? Naye muganda wange yali asomeddeko mu ssomero erya secondary, eyali agenzeeko n'essimu ku ssomero, buuza nze gwe bampa ne expulsion okuvaira ddala ku ssomero, naddayo kubeera nga nkola bibuuzo bya senior 6. Bannange, lwa nsonga ki ssimu? Ate yange nno teyalina smartphone awo, nga tezinaba kubeera nga zikyakakyaka nnyo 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 ng'ebijanjaalo, nga mu ddoomu mubeera na bumapeesa bwe musobola okubeera nga mukukusa. Naye kati ennaku zino obumapeesa bugenda bufuuka bwa bbula, smartphone nanti yeerabika, omwana abeera n'okwerikoodinga yaawo, TikTok ye nosigala ng'etambula. Ennaku zino abaana basmugglinga in amasimu ga smartphone. Ffe twasmugglinganga in, bakiyita batya ekigambo smuggling? Si kyekinokozesebwa oba? Bannange, mbadde ki? Bakukusa ekigambo nno kimbuza ekyoluzungu. Bakukusa, twakukusanga bugundi bumapeesa, naye era kamapeesa kangobyako, kamapeesa kangobyako nze ku ssomero. Abamanyi history wange SMX, abali basomyeko nange, ba OBs ne ba OGs, mukimanyi bulungi nnyo omu. Era akasimu kangobyako ku ssomero, naddayo kubeera nga nkola bibuuzo byange bya senior 6. Naye abaana abo bambi babakutte n'amasimu ku ssomero mu kubeera nga babakwata nago. Ekyo nali nkirabyeko naye ku ssomero erimu wano eno mu ggwanga erya Uganda nali nsomerako, ebakwata nayo bagamba yiino gimenyemenye gwe kennyini. Terigamba mbu ate omusomesa yamenyemenye essimu yange nobakabirira, nedda. We bakwata nayo, jangu kwata essimu yo gimementule, gisotesote, eggwewo, otegere mbu eguweddewo. Nabo nabo bennyini kye babakoze, buli gwe bakutte n'essimu bamugambye yiino jangu ogiyaseyase. Kwegamba togitubanja mbu ate bagiwambye, essimu yange bagiwambye, ngenda yita muzadde wange ajja abagambe bamuziriza essimu yange. Nedda, we bakwata nayo teriyo byakuyita muzadde, teriyo byakugoba ku ssomero. We bakwata nayo, gwe bakutte naye tandika menyamenya, oba si gwe babadde bakuwadde okubireko bukubizi, kati gwe aneesotinga ne munno. Naye nga we bakwata n'essimu, gwe gwe bagiggyeko, gwagikwata n'ogimenyamenya paka weggwayo. Kati awo ebeera togenda muntu n'omu gw'ogenda kubeera nga obanja. Jasigala nga nkuwa updates wano ku SMX Media. Kyonna okola subscribing, onyige notification bell, ebisigadde obitulekere.